omuntu okwesigala gubeera muzimu, omuntu okwesigala gubeera muzimu, omuzimu gwe gunanyini lubaale, omuzimu gwa nanyini balongo, gunanyini bulongo, bwe gufuga emizimu, gunanyini mizimu, gunanyini muzimu, gwe muzimu, gunanyini lubaale, gwe muzimu, gunanyini misama, gwe muzimu, gunanyini mayembe, gwe muzimu. Era mubaka bonna katuke nalabiddewo kyessa kuzzeemu kali kola y'abaana nga bakulingiza, abaana bakulingiza lingiza, n'ogamba lwaki abaana baningiza obwana bundi bubiri bukulingiza tebuna busiiwuuse. Obwana obusiiwuuse obwe bulongo okubanja bwagala bunyiriza bujje mu nsiko gye buli obukuleeteko obuleete obunyirize bunyirire buddewo. Era obwana obwatera yeggwe kuba omwana ye lubaale, lubaale wamwe ali ku ttale, ali ku ttale kyekitundundu ky'obwana obwo bwalaba bwalaba oba oli ku ttale. Olina abaana ogamba nti jjembe lyammwe. Mayembe kye ki? Mayembe gonna ga muwanga. Ete jjembe gonna esiko nanyini nsiko. Nanyini nsiko abeera Kabaka. Kabaka Ddungu. Ye Kabaka we, Kabaka w'ettale. Oyo nanyini nsiko. Era gy'olaba nti Lubaale wamwe bamusula ali ku nsiko. Ali ku nsiko. Ye Lubaale yakulingiza. Ali ku nsiko. Gye mwamusuula. Oba abaakusooka gye baamusuula gy'olina okumuggya. Ky'olaba balaba batunulidde ggwe wekka. Olaba ggwe obalaba, abalala tebabalaba naye ggwe obalaba kubanga ggwe mulonde. Mu kitundu ndu ekyo ggwe mulonde. Tegedde bulungi. Ggwe mulonde mu kitundu ndu ekyo. Lubaale akulaga nti ggwe mulonde. Ky'olaba ggwe gwalingiza ggwe gwalabawo. Abalala tebalaba naye ate ggwe akulaba. Kye mmanyi nti ntegedde bulungi kye ntegeeza. Era otegedde akabu kibonabona mwezizeemu nsaba obuddemu obuwulirizenga obwetegereze ejjembe eryogerako lye liriwa. Mayembe ge gakuuma Lubaale, mayembe gaweereza Lubaale, ge gamukolera. Kibula bwana obulingiza bagambye nti ejjembe lyammwe lya kika kyammwe kubanga lirikuuma Lubaale oyo. Lubaale omwana aba ali ku nsiko ye Lubaale ate bwe bulongo bwa Lubaale abeera ku bulongo. Tukaba ali ku ttale ewa Bakabaka obwa Ddungu. Kubanga Ddungu yatereka Lubaale, yatereka amayembe, buli kimu yakitereka. Ekitundu ekikupanya kyekyo ky'olabye. Nsuubira nitegese ntegedde bulungi nsuubira. Weewaawo, mweza nnyo, mweza ddala.